the best songs on the radio. This is my only favorite station. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station in the world. No, the universe. DCMA, kale gwamanyi n'ekintu kyo, gwamanyi n'ekikuzenge, gwamanyi n'ekikujegere kyo. Bw'oba wafuna kino ekifaanana nga kye baanyigisa omulawo nga kikyali kito, gwamanyi. Bw'oba wafuna kino kiringa ekirinyire mu mulyango, gwamanyi. Gwamanyi bw'oba wafuna kino ekitunula nga capati ennumeko, gwamanyi. Gwamanyi bw'oba olina kino ekifaanana nga akabalagala akubiddwa omuyiga, gwamanyi. Amanyi waliyo twagenda ngayo mu nnyimbo manyi ab'e Kampala twalinanga bajuwaji nga batuuka ku kyalo baagala okubasumagiza buno obuwala obukuzeekuzeemu buno babukubasumagiza. Kati bwe twagendanga obuwala bw'omukyalo nga buwulidde ab'e Kampala baze munange nga bwe tutuuka mu kyalo bano abavuka abeyita abakabi nga bafuna obwo night stand obwo kati ekyabamalanga enviiri enkeera emisana nga balaba damage emisana nga bannaye kino ekiwala kino ekintu kino bannange buli muntu kiringa kinaabiro buli agala anaabiro omwo kwegamba kwe gwalinga omupiira gw'ekyalo ebintu ebyo kale gwamanyi. Bw'oba naye wayitako mu liigi ezo mutumirako mwenna nga muyingidde mu liigi ezo mwefudde bamutabi linda ke bali kugamba nti oyo omulaba oyo omupiira gwakyala asanze yasamba nanga sawa zino watuze mu program jabata chiri chat nangede buwatwa Mr. Waberika Kaka Sankara na Chasana ndani kagarubira patima pana ya the future onare batia yika drone atenge na kuzino neyongede kerinye dalanga bampita nitro publicity nekolokono na hippocampus nolopulamba plane neba nanki kana amanya butamala kukwata ko mu bibbo byabalongo togamalayo nenge kambuze ku bantu ogamba otya chali wange nerinya nokimanyi oli chali wange nesimanyi linnya lyotuufu mpulya bakwita Mawuya simanyi Mawuya agamba otya Mawuya how is Abdul how are you from Ghana agamba atya taata wange oyo mundabire taata wange Mr. Evans I salute you sir I love you so much byonna ebitambula bulungi nnyo kansubire nti otambula bulungi nnyo agamba atya mani omulala agamba atya Mr. Opoya how you doing munange agamba atya Idi Amin yavaako ku ntebe muli eyo munjeyo zammwe mubeereyo munjeyo nenga nakula lero mantuse mu kanyomero kaffe ke bayita batya akanyomero ke bayita batya kano bakayita Gossip Plaza mwe tumanyira buli kimu ekitambula mu nsi oli mutuse mu Gossip Plaza. Eno ye Gospel Plaza. Yes, mukasera kanonga. Mumanyira amawulire. Ere sawa zino bajjo kyaliko ayino busungu bwe. Agagudde ku baselebu baffe. Mu bulamu nze sejjusa buli kyemba ngenda mu kubansoka kulowooza ngendo kikola. Okwetoloola ensi yonna. Buli luteekayo osobola okumanya. We chat ne Devuweswa. Amakanisa gonna. Kale abatakulimbidde ddala obeera mu Gossip Plaza naye nga ffenna banaye tusabire abaganda baffe abali Dubai tubasabireko nnyo abali I mean mu Abu Dhabi I think ne Dubai kituuse I remember when Ali was it 2000 oba yali 2000 when ali mu Dubai wali ekitambula era ng'ebiriwo ebizeewo ennaku zino nga bwe basanga omundugavu yenna bamukwata bukwasi ne bamuzaayo Uganda ne bamuzaayo eka oba ne bamuzaayo Nigeria Cameroon bwe kityo naye nga by then omulundi ogwo ba Nigeria be baali batabuse n'aba Cameroon omulundi ogwo ne beetemaatema ne beesalaasala nga bamanye emize gyabwe ne bakwata kati bo bakwatanga buli muddugavu anti tobatwawula ne batikka buli muddugavu eyalingayo oli mu Cameroon oli mu Nigeria oli mu ki oli mu Zimbabwe oli mu Uganda oli mu Kenya bo bakusanga nga bakutikka butisi nga tolina kyoziza nga tolina musango ba walinanga ID oba tolina Emirate ID oba tewalinanga Emirate ID nga tebamanya bo batikka butusi kakati kyekiriyo nakomyo okulabako nga bana Uganda bambi abali Abu Dhabi banalumanya ne Salumanya bibatwalidde musimanyi kigenda maaso
maaso abamu bagamba abamu bamalaya naye ate bwe baba bamalaya ate abasajja baki kyogamba n'abasajja batandise okubeera ku street nedda kyensuubira nti waliwo ekirala naye tebawa nsonga. I don't know what happened naye nga bannange tubasabireko sabirako muganda waali e Dubai I mean ali Abu Dhabi ali mu Emirate bannaye kyatabuse mubasabire wano kireme kutuuka naye nga tubasabire baluvunuke actually batandike okugoberera amateeka bw'obanga olina amateeka bw'obanga I mean oliyo mu butuufu bwabo nga toli muzi wa misango bakuleke kozi nalabyeko n'omulala basita bange nga bamu bagamba nti teri gwe bakwata nga talina musango. Bannange tuleke kwogera nga baana bato tuli bantu bakulu ekyo ekitatuukangako yayogera bw'atyo n'ayogeza obutamanya naye nga wenjogera nti saawa zino celebrities e Uganda ndowooza kati bafuuse bano n'entities celebrities in Uganda becoming non-entities mwana at night kyampaliriza okugenda ku YouTube okugenda ku Google okulaba ba celebrities ab'ensi enjawulo babeera batya. Bannange okola erinnya si kyangu naye ate waffe bw'obeera n'erinnya obanga oba kiki actually ndowooza waffe ffenna tufuuse bantu beetaaga buyambi n'omuntu gwe twandisuubidde okubanga mu butuufu teyeetaaga kusabirwa ate kati be batusinzeeko omululu. Where are we heading bannange, where are we heading? n'obusungu bunkutte kankole bwe nti mmale okujja tweyongereyo naye ng'obeera mu program gye bayita batya kanje tweyongereyo. Oli mu program Chit Chat ne Dave Waswa. Playing more music At the weekend. You're listening to only the best internet radio station in the world. No, the universe. DCMA, man, kudi, my blow moon, rock me bang, go have kudi, I was on the big